government ya wakati mkitongole kituwale yetaka ministro yetaka ya lagira tebya pebyo ebya akole wogaba freehold kumairo land bifu misazibwemu era muntenvu 2015 yunaku z'omwezi 2 omuwandiise y'omu mu kitongole ky'ebyettaka PS Kamalesekutu n'ategeeza munne omuwandiise w'enkalakkalira mu kitongole ky'ebyenjigiriza ndowooza olaba lwaki bategeeza kitongole ky'ebyenjigiriza kubanga gavumenti ya wakati erinako ebintu byayo bingi ebikwatagana n'ebyenjigiriza ku ttaka eryo nga mulimu ne university Kyambogo University yamutegeeza nti ebyapa bye mulina ebya freehold bifu byabaweebwa mu butanwa era kamisona w'ebyettaka n'agaba bano balwe bakiyita notice obu cancellation process emitendera gy'okusazaamu ebyapa ebyo gitandise nga gyatandika mu December 2015 ne tutandika empuliziganya wakati w'obwakabaka bwa Buganda ne gavumenti ya wakati kubanga nga bwe mumanyi twettanira enkulaakulana era tewali kisobola kugamba nti kigenda okukulaakulanya ettaka nga lya bwakabaka bwa Buganda ate obwakabaka bwa Buganda ne bukola ki ne bugamba ate ffe tugambye nti ate tewajja kubeerawo university tuba tewajja kubeerawo institution yonna yonna ekola ku byenjigiriza oba tewajja kuyitawo oluguudo oba tewajja kubeerawo ddwaliro kubanga ettaka lyaki lya bwakabaka bwa Buganda no ekyo si bwe kiri era tukirabyeko mayibaga oyo lawyer naye avudde mu Buganda Land Board kakati empuliziganya ezo okuva 2015 December zagenda mu maaso nekyatujja enviiri ku mutwe twasomye mu press release eyavudde mu Kampala District Land Board ng'eraga nti ate mu 2017 June kabineti yatuula n'esalawo ekyuse enkozesa y'ekimu ku bitundu ebiri ku ttaka lino bazze wano kutwebuuzaako weewaawo ekyo tetubaire tukimanyi tetwakirabye mu press release ya Kampala naye ffe tetumanyi mwezi gwokuna 2018 oza nenaku z'omwezi zaali 2018 Ssaabasajja Kabaka yali awuliziganye ne pulezidenti w'eggwanga ensonga nyingi era ensonga y'ettaka lya Kisosonkole baagyogerako bulungi naw pulezidenti w'eggwanga pulezidenti Museveni kyoyinza okuyitanga akawuuwo wa pulezidenti w'eggwanga nzindowooza ke kawuuwo kogattako ng'omaliriza ebirala byonna
mubiri kumena mwenda mwezi ogwokuta nakuzo mwezi piri naragira Prime Minister Wigwangan naragira direct Prime Minister Wigwangan okulaba nti ensonga z'ettaka lya kisosongole lili ekyambo zikwatibwa bulungi mu ngeri etata egy'okuggyayo obwannannyini watali kufiirwa n'atuwa n'amagezi pulezidenti oba prime minister amagezi ekyamagezi waliwo options bbiri okupangisa ettaka eryo oba okola ki okuligula nziremu ekyo kiri mu buwandiike mu kawuuwo pangisa ettaka eryo oba oligule eyo yali 2019 wakati korona ng'atandika mu mwezi ogwokusatu 2020 olw'okuba nti pulezidenti yalagira prime minister we katikkiro yatandika empuliziganya ne prime minister w'eggwanga uganda era ne tuddamu mu november 2020 nga tusaba mpuliziganye tutuule okuteeka ekiragiro kya pulezidenti kukola mwezi gwa 12 mu mwaka ogwedde 2020 katikkiro yasisinkana prime minister wa uganda era akakiiko ne kateekebwawo ku njuyi zombi okumulungula ensonga eno obujulizi bwonna tubulina nti akakiiko kabadde katambuza emirimu gyako era nga bawanyisiganya ebiwandiiko oyinza ga kusaidi yaffe ey'obwakabaka tulinayo katikkiro tulinayo ssaabawoleza tulinayo ne ababa mu famire ya kisosonkole paka wano jjuziri jjo lyabalamu nga 22 januari 2021 mwaka guno gwe tulimu empuliziganya weri niwe mwezi guno gwe tulimu ogwokubiri nga lumu waliwo obujulizi obulaga nti twawuliziganya mu nkola ey'akakiiko naye nno ffenna kyatujja enviiri ku mutwe nekitwewuunyisa nnyo okulaba nammwe bye mwalipootinze kuba mwemu musaasaanya busaasaanya kikoze eki kibaddewo byabaddewo nti kisoboka kitya kozi mu Uganda mugamba zaabu banga nti kyolowooza nti kisoboka kisoboka ekigambo kye kitegeeza bwe bagamba ebaga nti uganda zaabu kitegeeza ekyo kyekisoboka kyolowooza nti kisoboka kikola ki gisobokera so kisoboka kitya gavumenti ya wakati oluvannyuma lw'okukkiriza nti ettaka lino lya kisosonkole era lya mmayi ate okwekuba endobo kasuubire nti aba Kampala Land Board bebawandiise mu press babiwandiise bamaze okwebuuza gye balina okwebuuza paka last naye bwebanga babikoze bamaze okwebuuza ekyo omuzungu akiyita contradiction kyekitwewuunyisizza era nga tusobola kusirika busiisi ne tugamba
twategezeddwa nga bayise mu ndeere yetu y'amawulire twamanyidde nti waliyo okusenda waliyo bino kubanga ffe tubadde tumanyi kikola ki ekitambula mu mwoyo gw'obwa sseruganda kaakati ng'obwakabaka ku bwa Ssaabasajja ne bannannyini b'ettaka bonna abalina ebigabo mu ttaka eyo ebya CMS Kisosonkole tuwakanyiza ddala ebyafulumira mu mawulire nga biraga nti ettaka teririiko bwannannyini era mbu Kampala Land Board erinako obuyinza ekyo tukiwakanya era twongera okutegeeza ensi nti ebyapa byonna ebya freehold nga mwe muli n'ekyapa kya Kyambogo University ebyakolebwa ku ttaka lya CMS Kisosonkole bikyamu era nga biri mu nteekateeka esazibwamu nga gavumenti yakola ki byagamba bisazibwemu obwannannyini ku ttaka lino bumanyiddwa bulungi ensi yonna ne gavumenti yaffe eya wakati era ab'enju ya Kisosonkole tebalina nkolagana yonna era tebakkirizikanangako na Kampala District Land Board okukola ekintu kyonna oba okweddiza ettaka lino twagambye nti twettanira enkula era tetukituwakanyangako naye obwannannyini busigala bwannannyini tugamba nti amakubo pulezidenti w'eggwanga ge yatugamba okukwata bagawe omukisa gagguke I think some of the issues were in English, isn't it? Of course, I've welcomed you, and as a kingdom, we do sympathize and associate with the press for the action and degrading actions taken against you in your line of duty. We are here basically to talk about the illegal actions by Kampala District Land Board over the private Milo land at Kyambogo Link Nakawadi.